Ori ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishi mberawo okubanga tusako byansi reloaded byansi reloaded wano ku lifestyle ne lifestyle media jukira ndikumundi kulele twasembayo ngukuru oyo bo mwami Kibuuka nchamulaga omuchala we guye gwaita era gwasusuta Ruth bichi byali amukola nonno tetujja kulwawo tugenda kubanga tulaba waje byagwera byagenda bitya byatambula bitya Kibuuka yategeera amazima yamanya kituufu weyakitegeera kyekyaddako kansoke ntumira kubano wammanga ntumira ku kalenda Luzindaza Kosa Ali Mohamed Madina Naigaga Olivia Alima Nampina Narubega Rehema Harriet Sembuguya Chasimire Susan Chokunda Gloria Harriet Sembuguya Nakadu Amina Aikoru Harriet Nanteza Taus Doreen Nantumbwe Nakanjako Betty Kosane Ninsima Ruth Sheila Powers kosa nabalala banji nyo ngenda ke namba tumira mpola mpola tamuvako siwe chali simanjiro ta Ruth Ruth siko wasaba nakasana sente soko lege mchana siko agamba nakasana sabono sente nzana genda yo nenze musabira omwe siye gwe soko kakana siye gwe chenja galo kubuza yenda kasana chali chiwoto nono choso ogamba ti genda saba sente data tukole kino kola kino bulichimwo oza bamugamba ye yabijewa muchamo mwejo che yakola yaita inabwo na yani ya chimugamba Omukazi yekeya akafuna. No yomba nyogoroze jebira ni aliaji tuto chimayi tuni aliaji tuteba kuroge. Yanda bako. Na. Wamse. Wafulmiye ke mwero. Sino onalaze. Tena walaze. Ah made muchisenge ne ndoza na dende se sente kusime kuno. Twale za chiringe ebiri kati made ngamba. Sente ezo zimbeze ngira sindi kazi musindi kire muzeyi. Ezo meko chenze ko sakumaja agenda ko wali wali bidala kukola. Go quite a simple sin if I send it, go quite a certain one, or Zimbeans.
Yine simu. Kati gwe sindi kakari gweze mpezo. Nanti yero wimpa na yate vyo sibi manyi nyo. Zeno zompa date nsoboro gena nensi. Kati soke sindi kile muze ito mkubira kakasenti azifunye. Nunga mungi ne manya. Uli lisa. Bela mungu mtu ategeye. Kati soke sindi kile muze ya kakasenti zinazifunye. Siwe chini. Tumukubira simu kakasenti azifunye. Gwompezo. Sente sizirina kugambye ozimpadde nangenda sindikira muzeyi bichalo muradde sobola zikuwa naka uliriza singanzi kugambye sente ziri ku simu kuno ne kugamba zibe simu yino sindikirani ebyo bijja kumbuza zobe sente zikolere bijja kumbuza kandi zikanga kusindikire kale omukubire na abasajja benako zino muri bagezi ato zimpadde ate kati ozinsaba byebiche kokola babitegerekeka kugambye ziri kuno nade nira bileti nako sente zizi simu yiyo bwizizo sindi bobo ganti nguli bagweleta sente zizengerebe ko byenkola bina bya simu eno bimbuza buza kati zaka sindike kati zaka le kansindike kale kansindike zezi nozo mpate nina zikwata ngwereze muzeyi uliriza muze kansindike sente zino muzeyi to mukubi ombuze sente azifunye bwagati azifunye ulite sente ezo nedda Kajo ya galachi. Nakasana mwagazachi. Nero achitagenda. Nakasana mwagazachi. Kakati omanyi. Nakasana mwagazachi. Katebe nambi rabi. Na ye, chemba densava. Atambula gende. Kansoke nkula gechi mchimu. Mwagana makaga. Tola kwa. Kankula gechi mchimu. Nechi sa tola matate. Soko liketa menye mitu vya bazungu bine. Mitu vya bazungu mwekubi maya. Atambula gende. Mkuliriza mchala. Mkuliriza mchala. Soko kakane. Chatu chinyeko. Soko kakane. Chinyeko. Sente sigenda zikuwa. Chitufu nzilina na ye sigenda zikuwa. Naka mpa sende. Sente ozimpa dansi. Mugambi ya mpa sende. Bobo kanyo kusindike ziri kuno. Bobo kanyo kusindike ziri kuno mpa sende. Eyo simu siji sobola. Katino mpa sende. Katino mpa sende zo zengenezi koze si. Aa, sija zikuwa. Ateyo bimichi. Naka mpa sende. Nedda. Mpa sende. Nedda. Mpa sende. Sende ozitadu. I'm going to go to the house. Mutufu sivitegeye. Chibuka tubikwate mbola. Nenda tofa usigera jikwata. Usigera jikwata. Mama nkumbi obe jambia. Njagala owulirize binene. Kati omanyi. Eh. Kakana. Tola ko. Ndira sebafu yo mkusu. Eh. Tonda joka. Tula wasi. Gwantuza. Chikukube. Kakati nkugamba bwezi. Kwate bintu tula wanene. Kwate bintu bibi. Tambula. Kwata. Tambulira. Kwata ka. Kwate bintu byogende ko sirwalira ko. Fuluma. Yitawo ogali ngenda kokubenyonye ndi ndako munide ko nkubenyonye yitawo kombo alina ko linako twale linako sita ina chijagala ko ndende ta ngenda linako Kakati, obuzibu, obuliwo wabumbulidde. Bino bino n'obingamba. Nkimanyi ebyamalogo n'ebirabi n'ebirabi. Nintera ddala lwaki wawuliriza ebigambo by'omukazi ogwo?
Nali sina kya kukola. Kisoka ali mukwano gwange nfanfe. Abula nga simanyi nti asobola okudda emabega. Naye naye yakugamba ebintu by'amalogo. N'olaga nti oli interested mu byo. Nange nali njagala bba wange muloga abeere nga mpuliriramu. Ng'abeera akola ekyo kyenkola ki kye njagala akole. Naye omuze gw'okuloga abasajja kibi tokimanyi. Omusajja leka akwagalire kwalaani. Kibi naye era oyo ye yabinteekamu nga ndaga birungi nnyo samanya nti ali mu kunfera. N'ankozesa ensobi. Kati ssaawa eno alaga ayina mukwano gw'olwofi. Kati nga ggwe ogenda kikolera ky'omusajja ekyamwagala. Omusajja ekisooka kya byonna nabivaako nze ekikulu ekisinga kati kye njagala. Njagala mpe ebintu byange ebiri mu ki mu nju eyo bye bisinga okunnuma. Olina obukakafu obulaga nti ebyo ebintu bibyo? Obukakafu bwo mbulina. Mbulina. Nti bibyo? Byennyininnyini ebyo byennyini era bye mmanyi nti byange kuba twavaamu ki namusanga ali ku zero nga talina kantu n'ako k'alina ne tutandika ne tukola. Naye okimanyi nti eddagala omukazi oli yakuwanga ng'akugamba nti ologa ebbaawo ate wali ologa mu kumwegobako. Anti byebyo nali simanyi yankozesa ensobi n'endogo omusajja kati omusajja n'ate n'ayagala mu ye. Naka. Lucy. Wakinaka. Okomyewo. Nzuno mwana gwe. Yingira yingira mbadde ndi bize wano. Nziza n'ebifuna. Mbadde ndi bize wano n'ankyagira agira ko wano. Bannaki. Jali. Tali. Kati nagenze mwana gwe nkomyewo. So kunyinyonyole? Banange gwe. Wamazeeyo. Yampadde. Ezo sente zatunaze? Bafunyeke? Naye ojja kumpaayo eza transport kuba transport zabadde zange. Ate awo byonoonye. Ate nazijjawa. Musabe endala. Akameeza nakakozesezza. Andi kati omanyi ky'ogenda okola. Enkya wakuweeza akameeza z'oba onterekera. Enkya ngenda kukomawo. Kaakati olaba eddagala lino. Guno baguyita mweramannyo. Gwera abakazi bonna ne bagenda. Kati bw'ogenda kukola ki? Kugumuteera. Ogenda kufumba bulungi enva. Ate zino ez'ebinyeebwa. Ogumuteeremu ogambe guno mweramannyo. Njagala gwere buli kimu. Abula mukazi gwe. Nedde mwera manyo. Ogomba guyita mwera manyo. Sikiwuliranga nako. Antolaba obadde toguwuliranga. Obadde sikuwuliranga. Singa nabitandika dda. Ogwo mwera manyo. Kugamba. Eka ma kandabe we biba bikoze. Nja kunyikira. Kaakati olaba gwe. Ogaye mu binyeebwa. Oteeka mu binyeebwa. Ne ku chai. Kati olaba, olaba guno omuti. Guno ogulaba. Guleeta sente. Ogenda gumuteera mu mpale ye. Kati buli lwagenda okukola buli lwakwatamu wati ng'akuyiira ng'akuyiira. Sente. Sente. Tola anti takuwa guno baguyita muwewa. Guno ate gwe omadde ng'uwulira ku radio. Aha, kati olaba ogwo baguyita muwebwa. Kale. Kasita ogumuteeramu bwepa gw'ojja olaba gy'agenda okwambala gy'oteekamu. Ejo emikwano ebyo gye bikola. Olabye. Kirungi nnyo okubeera ne mukwano. Kati ate akugamba mbu onayegobeko. Kati onoosigaza. Sisobola kwejjako. Oli mukwano gwange. Kati olaba, olaba guno. Guno baguyita mutaama. Gutaamira abakazi b'eri bonna gwe n'osigala w'ogu. Ogenda gusimba wansi w'ekitanda. Ku nkondo wano. Gutaamirenga bali. Ogwo mutaama. Kale. Ogusimba wa? Naye yakulagiridde bulungi. Anti nkugambye guno mutaama guno ogulaba gwawukana. Oyinza okumbuza abuza nnyabo. Tonneesiga. Oba tonneesiga leeta mbizzeeyo. Leeta, leeta. Anti kati ogulaba guno mutaama gwefaanana gwokka. Ogenda kusima wano ku nkondo gy'asulirirako. Osimbe ogambe guno mutaama njagala gutaame. Taamira abakazi beeyo bonna. Nzenze kanze. Kuba gubataamira. Omanyi guno omutaama gutaamira bali abataamira nga gwe n'osigalawo. Oguno ogusimba ku nkondo y'ekitanda kwasula. Kano. Bakayita kaki? Kamuweebwa. Omuteera mu nsawo.
Kati olaba lina eta agulabe munsawo. Atera na agulaba atya. Atono soka kumuwa lirino munza guli omwera manyo ne kumwera. Eh kale nchitege. Guli mwera manyo kugenda soka kumwere. Avera averenga zonto kale jira tujire. Kati olaba lina eddagala lino. Ono bamuita buza wali omuulideko. Mwulira anti wa mikisa. Tola anti abamu bagamba anti si wa mikisa. Kati bwomu nabo gamba njagalo onzirize buli kimu. Naye buza yona mwulirako bagamba abuza bizimba biki bikoze bitya. Abo basiru. Line eddagala lino likola. Nzoba toliagala nze ngoli mpanuzi. Oli mukwano gwange. Kati naka nze nsobola okukola ekibi. Kale genda maso. Ono gw'olaba ono omulaba ono mwetegereze bamuyita batya? Buza. Agenda kubuza abakazi bonna bakwana ebbali. Babule. Gw'osigalewo era ono abogamba njagala obuza abakazi bonna nze nsigalewo ono gwakunaaba. Yagambye ate mu wiiki bbiri. Beera ng'omaze olikozesa neera nkole ki? Nzireyo mfunireyo n'akasente akalala. Sente endala? Yeeey. Ate toyagala ku muntu wo kumusibira awo mu kikomera. Ne sente endala? Ebyo bye byali byangana abasawo sente. Anti kati olaba liri eddagala buli gwe nkuwadde buli omuti ogulaba baguyita gumuweewa agenda kuwa. Okujjako ekyo bw'anaaba mpadde nga nze. Ate guli mwera manyo. Njaba nnyongera okumuwagira oyo omusawo. Bajja bankoledde birungi. Guli muweewa, guli mwera manyo, ebyo byonna bya mukisa. Ate ono buza. Byonna bikola kye kimu. Kale, ngenda gezaako naye buli kimu ky'ongambye. Tandika leero. Ate ola alirya eddagala, wandibadde tofumbye mmere. Nfumbye naye mbadde sifumbye binyeebwa. Mpozi nnyinza bifumba ekyeggulu. Ah, kati oba oyina mu sente wandibadde ompa neŋŋenda ne nkuguliza ebinyeebwa netubiteekako. Nakuwa tuleeteyo bya lukumi mpozi bijja kumala. Ate omuwa byamalamu tomuwa byalekamu mu ssowaani. Oteeka mu ssowaani oteeka mu ntamu. Mu ssowaani ye mu ffumbiro gy'aliira. Mu ntamu gye nfumbamu ebinyeebwa. Omuteera mu ssowaani ye muno. N'omugamba guno mwera mannyo njagala gwerenga abakazi abo bonna nze gunjere gunsembeze ku mutima gwe kitegedde gukwererenga buli kirungi kitegedde nnyabo okitegedde neyanziza mbeereddemu kati wandisoose n'ompaayo sente ne ŋŋenda ne nkuguliza ebinyeebwa tebiri na mizizo. Atebiri na mizizo biteka webita ina kubeera. N'olaba guli oguli bakugambye mutama kugenda eri mu kitanda. Ate kati bino bye biri n'obuzibu. Guli mutama. Nze nangoba era ku ssaawa eyo nze yangoberawo lyakolerayo nze teryankolera munnange. Omusajja ono tuba tumutereezeza bulungi tusaba muddira. Ekyamazima mpulira nga namukoowa. Kati kakati kubanga wenda. Sekinuma kimu bintu byange kasaba bimpa nga ntambula nga mbagenda. Wentuna bwente n'endala. Omukazi oyo alaga ali lubuto. Owulira? Olubuto olwo lwa myezi ng'ena. Wetaano. Olya bulungi nnyo. Naye kati mu kiseera kino eno olaba kano ka video. Oneno ku ssimu. Olaba bulungi nnyo. Nkalaba. Omukyala okuva ewavaawo. Okiraba nti aloga bbaawo. Awo wali obuzibu. Obiraba amuteeramu ddala eddagala. Awo wali. Lino oliraba leediyo. Lino oliraba. Ogenda kulitwala ku kiswa ekyafuluka. Ogambe guno mufulula bisuwa. Mufuludde abakazi bonna ebeezinga ku bba wange. Naye oyina kutwala kati. Kati sooka otusime ekinnya osimbe olaamirize ogambe guno mufulula biswa. Fuludde abakazi bonna ku bba wange. Musibidde wano ku kiswa kino ekifulufu. Linaakola naawe eddagala we liba linaakola togamba nga mpa oba linaakola. Mubabanya abasajja baba. Awedde. Mwami kibuuka
wali musajja wange era okuva n'olwaleero luno nkuloga nga nkulogedde wano nze mukyalawo Luutu njagala tuddiŋŋane byaddala nno njagala mukyankala nene naaka mwekube mumenye n'ebitooke nze mukazi wo oli si mukazi wo ate kyandyamu oluku njagala mukyankalane mwenna mwenna mukyankalane mwekube nze nina okubeera mu maka muno tewali muntu mulala kubeera wano mu maka muno gano amaka gange nze nagasookamu obuukabuuka njagala obeere mu kifo kimu gwe mwami kibuuka nkwagala ng'oli wange ng'oli mu ttaano ate oli awo mbwe ate oyagala naaka omwagalako ki mukwano gwange nandyamu olukwe kati leero mbamaze njagala mukyankalane gabeere amawulire gano ge bagamba mbu gataliiko nfuufu babalage nkumaze obuzibu yamuwunza talina kyategeera ne bw'omunyonnyola atawuliriza kati awo mbasiraba ki kyenfa era mba nina nange kugenda mu ddogoerenga ye bwakola atotunula wane n'olaba nyabo simeka nimufumba muno mabiri nzira tufumba babiri kati kati kumpi buli wiiki ojja wano emirundi egi ebiri kati bwe nzija wano kiri oyagalawo ki njagalawo kinjagala ggwe onjagaza ki kyenkwagaza tokimanyi male kukiteeka ku ssowaani nkikuwe male kiteeka ku ssowaani nkikuwe kubanga nze simanyi nakumanya oba wabaaki gwolaba nabaaki omukazi gwe weesibako kyokka bannange omukazi gwe weesibako mulogo ayinza n'okuba nga yamala kuloga n'omwagala ky'ogamba ndi mulalu sitegeera siina magezi nze ntegeera oli mukwano gwange talina kyakola nga sikimanyi buli kimu kyakola mbeera nkimanyi mukazi w'omulogo era akuloga akusiraanye mubeere nga muli baavu omwagale n'obwavu bwo gwe w'oba olowooza nti nkulimba genda weekeberekebere oba mu mpale z'omu oba wuwaawo otaasangawo ddagala kati gw'olowooza mu budde bunaagenzeewo omulabawo taliiwo era agenze kkusimbira ddagala gy'agenze gy'oyagala nkutwale alaziyo ate naye wawuttako kati ovumira newange nyabo oba oli kizezengere toyinaamu magezi yaddaaka wanaandika ddi okujja okunvumira mu maka gange ate oba nkugawe oli kizolo ate kati kikyononkola ki luusi neegendereza ŋŋandagawa nkugambye yitawo wano mpitawo ndagewa okugenda ŋŋenda naye nkugamba ebigambo bino wammangabagenda kunzaagalakuzampitaakowan ate kati olowooza nze nazze kusula wano bulijjo bwenyita wano saagala kuwuliriza mpitaako wadde nga toyagala kumpuliriza naye nze nkugamba ebigambo bino wammukazi agenze kuloga ate nkugamba genda ofune genda mupaleyo olabe nga tomuli oba kyabaaki okimanyi nti omukyalo oyo we yakutuma ku kiswa ng'amaze okukuletera eddagala okuloga bbaawo owulira okiraba nti eno yasigala teyalamiriza gwe mwawukane genda
Papa kazi ni kubafu kabasibu. Kati ulami mbibichi. Ni uwe kangine kibili kwa mungoi zangi. Kazi ya niwanga. Biangambi wabitu. Awe choche samanya. Saachi manye la singana linchi tegede. Neku chiswaje ya anda gira sandi genze. Atena soka ni nalawa ngangane unganjira ngangamba. Hili yomu kazi ono. Eda galari no. Ngandi damu nene unaganya nene unaganya. Kati kwa wabu zeruachi. Umukazi ono. Wawulida. Alaga kurumi lirwa. Na hatu wala bibigambo vya gamba bao. Amugama nti umukazi oyu nakasana. Mweso nyewe. Damu unja gali. Era. Nemi goji wafuna. Namusajyo kwa galo kukubichupa. Umukazi ono ya mugama nti. Mwate kidagala. Mukachi. Mumpale yomusajja. Chichakubia. Tunula waneo. Bila mwenye bidhaa? Bidhaa ba. Aha, niabo varudawa. Uvawa. Uvawa kumpi. Rudawa. Bada siri wala. Uva rudawa kumpi rudawa. Uva wati yao. Waluwa. Mukazi kwa yugera juu. Bidhaa wati. Uwa. Siba wala, mbao kumpi. Ewani. Nina mukwano gwangali awo waguru akwato mmanyi. Okolera wa mukwano go. Mbade tugenze kunyumya nyumya. Munyumya bichi. Wa yebya chikazi nga. Yogera watufu oba. Jemva. Okakasa jova. Jemva. Obuti buno mukola chimu mpale yange. Obuti. Buno. Obuti. Obulaba. Obumanyi oba tomanyi. Sibumanyi era sibulaba nga. Mukazi gwe ngenda kukuba obumanyi batumanyi sibumanyi sibulabanga ko kandi eto omuggo sibulabanga ko ngenda bechupene kwati kire kubira bwerere sibumanyi yogera amazima ngenda bubo buzingule wabujawo juzi mukwano go yogoyita mukwano go rusiye ya watandi ko kuloga kati ovaluddawa alimba ze sikuloganga ko ononya obuliza sente muno sikuloganga ngenda kukubechupene kwati kire ko ovaluddawa Mba wa mkwano gwange wa. Wa mkwano gwange jobe ebi edogo. Nze siri janga yoko. Ani yaliko? Tawali yali mpa nze sibi manyi. Biava wo kujia mpale ya. Sibi manyi vino vyo Yogera jeli yava. Sibi manyi sawa kunso nyo. Yogera jeli dagere jeli yava yogera. Vino sibi manyi. Ani ya vile simu nsawe yangu. Sibi manyi ane. Engo izi nani ya zoza. Nzendo. Wali umulala zoza. Nzendo. Kati ani ya vita demu. Ani yabita demu, ani yabita demu. Mkusonyi wa ngatawa yabita demu. Wali wabala laba uleta wano. Hey. Tewali okujako mkwano guwango muru usi yeka. Na mugamba ni yango uleta. Saka nisimu wakala wano. Chite kiza minobe damu bimani. Simanyi wa mani, simanyi. Na inga nangi sirimanyi. Mukazi gwenge na kukupe chupato ombuza abuza. Andi katina buvo. Duli ya ngamba, ntiro genze kuloga. Nesirika saa kunyega na kunyega ko ndino namusanga walunga yebasa kankupulire kitufu kiri mhm nonya mwana kati mbade ngenze eri kuchiswaje bangambye mbujenjo fulo mukazi ko tumaze wa de myaka eri olubuto ni mukundo gakunduza yinsonga kina abana babuze mu makamu ekyo te kisoboka kati oge obadologa ngologe dagani ali kweri loloza ndi miraba nine naku na yesi na chakola Kangu mireche chivuwa nja kugena necho. Machibuli. Senchimanyi vyo yogela bitufo. Limu kwa nunguwa bao wange sinachakola. Na yena ye tacha uliriza. Simanyi obagwa kuhuliriza. Simanyi. Omurundi gwena semba yo kuvayo. Ya kuwate nyundo. Na wakara kukua. Ndozo bilaba. Banange kakana. Nzikakanechi. Biche, chicho chicho zikakana. Yenga takakana. Obusongo bune yongera weyongeza woza zikakana zikakana zikakana. Kakana yenga takakana. Biche. Mukazi gwe, sije akusobola. Kwate bitu byogenda. Wange sawa no mukazi wange. Sawa kunso nyiwa. Omukazi gwe wange sawa. Mbende njagalo kakana. Genda, sisto. Obusongo bune yongera we. Genda, wange sawa mukazi wange ruzi. Gwe nalinde kakana. Kakana, wange batu. Fuluba wati nabela noyo. Fuluba mukazi fuluba nabela ne ruzi. Genda, Ajao chiche tugenda okola wa. Nabayo nge nkola gan e kuganga nebe nalingende dubalaga. Na bulijimu omusajja demo understand. Na kiragira dalo omusajja yawungira dala. Tachali mu wadde nakategeera.
bawo ya wunga. Asolo bero msaji wa mwungi joli. Na yu uguzibu buli wungu. Bamu kwa tamu kwa msaji wa mwungi. Ya, Luffy. Chitufo lai kazi wangami vitufo. Chikali sile chibade chindonga buli lunaku. Chitufo. Wabingamba na ye. Ale neta agoba tuyogere mungo zeku. Ndozo jaku jaino tuyogere mungo zeku. Jangozo jaku nuso niwa. Wabimanyi na hawe. Kale na kambu wala mwao. Ne kambu wali anayomu kazo na ataba de mulogo nyo. Wangamba na inga si uli liza. Yeye tu soka kutegere dao. Ne jangu yo jangu yoke yo jakuja yo waka. Nda kubwa eti jakuogera mungozi. Kali nze kulinze. Ero jakunso niwa. Kali jakuja yo. Sajia muloge, sasachi haina makuwa, kujia konga nange nkola ngoli buwa akola chi. Buwa akola, atenze sivisobola kuhuli ye yande tirangi, dagala na mpa na mwes. Chendo uzi, uli ya, chidichimu. Tugende yu, saka lorani. Mwanchi bu. Mwanchi. Katibuwa wa ilongo sezewa. Wani. Gambe chirusi. Katibuwa loko sa viteke no msaidi gode. Ane katina akulachi. Mamiteka. Sia ina nongo sezi. Kazi na mkoba. Ngapo wangaba. Kazi ya limu logonga mulogo mzimu che sate bie. Wale wa manu kulina. Lusi simanyi atinanya. Simanyi. Opa atibu wali kare kare. Waya ndo wali obo mkambu. Na yate. Walite uwe laguza nga mukazi unu. Mukazi dagodogoli uwe la wano. Nduli nalisa nga mpale yange. Jinolili na nalino na kaziku la katili hivyo. Sima ina jangela dite yika. Hata nima ni mkambu. Musu wali mkambu. Mesi sima ina kumbaya na ye. Ngapo nga uwe sa jiko ugele. Ike nga mkumbu. Sima ita kia na chenziza hako wana ilusi. Wana kambwa ya bingo ugele uwa semba ilambale mtoke ya nakuche. Chofora usandu wa nama ni mkulongo salongo sa mba ya hake. Nga tinda hako. Mkati. Mkati. Mkuli. Zamina. Nasiru. Mkwa kuzo. Nasiru ya bingo ya hake. He. Luzo kakasa. Je suis un peu plus de temps. Je suis allé à la maison.
Muno bufumbo njagala tukole buli ate. Obwalagirwa tuva ku buno obwamu bwembadde mu bwakyalo. Niyanziza mukwano. Omuwala ye yayina ensobi nga ye omuntu yalaga nti tafaayo era n'omusajja n'amukola ki n'amwesonyiwa omusajja n'alaajana n'awasanako n'awona ebigaana n'ajja n'anyinyonnyola n'awasaako ne bigaana omusajja nga ye yasalawo ku mutima gwe ng'alaba nti onankolera nange nentandika okusikirizibwa nentandika okumwagala era ne twagalana n'embeera naye ate oli gye yalaga birema ate ajja asembera akomawo olw'empisa z'envundu obwo obulogologo obwo ne bumulemesa n'eri gye yali n'akomawo eno gye ndi ate nze saamanya era kubanga nali nkifuula nti mukwano gwange olw'okuba ye ate byakola nze sibisobola bikola ki kubikola wewali oku naye nga ye omusajja abadde akulabirira omusajja tabadde na buzibu ebyo byonna byatabuka ng'ono amaze kujja ntanisoleeta obwo obudagalalagala obwo bwandeetera lwaki naye gwe wali eri omusajja byagambira nga tayagala oyo mukwano gwaka lwaki awo si wamugobera anti era salina buvunaanyizibwa kuba ate oli yali mukwano gwange nnyo nga tuvudde wala naye naye ate era omuntu mu maka omwami gwolina okunnyonnyola n'omubuulira ekitufu kiki kye mulina okukola eri oyo omukyala yali alina omuga nti munnange nze nakukoowakoowa dda tambula onviire kati olaba nti wadde wagwana kati ate mu kisa kino nekyetaagisa kubanga akkiriza gamba omusajja yakuwa omukazi lwakuba kati atambulira ku ddagala nga gwe wali oyagala atambulire ku ddagala naye binobinobinobina nga biwedde kiya nkusaba kiri kintu kitya toddamu okuweeraguza kati oli lwedde tugende tukola lutalo tube bakkakkamu basobole otuwa emaali kale tugende tukugezaako kubanga waali omulogo okukkiriza si kyangu kale bannange Lucy gw'oli maka gange gano gago awula mukazi gw'oli muzibu omusajja wange wamunzibako dda kati gatandika ddi okubeera gago nkutidde lwakutakudduka buko bannange yo bakazi nga mwekaza amangu ago weerabidde ku bintu byonna bye wanjiyayiya byonna byonna ekyo kye wali otetenkanya naye kimanyi nti ono omukazi mulogo omukazi olwo kati neera alayika alina lyaleese mwatandika ddi naye gwe nyabo saakugoba wano saakugoba wano maama wamalayo namalayo ntya oli awo mwetuulidde mwesibaasibana ku bupeesa mukazi gwe tewandibadde mukwano gwangeokola ekyo tewandibadde gwe n'onkola bw'otyo gwe kye wankola kyali kisanyusa nnyo kikyennakola
Ono msaja yali uo. Gosebo ono ya fumbi lwada nazala n'omwana mu dakika bbiri muri bake tula banga tebinja chukola. Nesimba kusa wazi na ina lukuto. Ono yali o msiranya. Ali na lukuto kutu wa. Wali mulokongo o msiranya. Zena singa kwa waleta angedogo no msiranya. Gwina kugoma. Olese dogo na ya msajja gwono omukazi mujozi saba jangu kubulire ono omukazi gola yeyanda girira buli kimuche nakola anga yagala kwedde nate wabingamba ngaluli nate wabingamba kati okugambye uri kitegere ola ino kuva makaga anga mbale mbale yo makaga anga sawa zina fuluma sina jendaga ngambe kali mama bobadde yo No, kati bwa. Mshauri afulume. Bobe sebo tonyagala. Kati mumpe mwe byange. Biriwe bibi. Ekita ekyalani kyange. Bwa nakanyenga no. Waliwo ne sente ze twayenga. Eri wansi bwe kitande. Walingo okolawa. Ha? Walingo okolawa. Twazi kunganyanga feno mukazi wa mwana. Nalinga kulika waka. Nalinga kulika waka. Nzinyinga. Kibachamba babiji. Kitegeza ni zali zape babiji. Kibachamba babiji. Tokamba sente ze wampa data za Arizona. Sisi. Mukwanu tofayo. Nomutaina wani. Akulimba. Mufumbi yewe. Netaga okugendayo njinunule eveyo kubanga munange computer si ekikulu naye emirimu egiriko kale nimuta kunkona gano makaga nze nino gagulawo gano makaga nsaja nina simu wangu gano makaga ngi suppose joge gulira tewali anzi gulira abeno fetu yingide mwagala chi njagala byange bichi byoyagala mama Echo chechi buze wamwe. Weka negwe ole musajja makabo nomuto. Naye omukazi neeka nyekirira. Wow, ya kufuka mukazi, omanye chikazi. Wamwe. Echo chikazi kana sega uli. Oyo mukazi kati ye mamu kati yagira ko. Oluto siruro. Oluto siruro. Ayagala lubere lwe. Buno luto lwani. Olubuto lwani gwambuza. Don't silly, sir. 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 Don't silly, sir.
kuba soko kakali oba soko ba fulume tuogere ba tu fuluma wa ono bano ba fulume babili bano bagenda babili ko soko nasega tuogere mu yangwa no sai nganda ba mwakala kutoba ala soko kakali kaka kakati bwana sega kwenyabo nkugambe soko sega kazi obaka wabachi aka obongo obongo chindi kwata lino watomera nyabo gana makagago icho kintu chimba sega gawa nawo Gagawa, I do Rangi. Rubuton, all of the land, I said, yes, but my sister, I will go back. Kakanawa, Kakanawa. Ba mama gezi. Nuka abantu wanatawali ti. Eh tonkwatirira. Njagala chitwachi. Njagala chitwachi. Sokotu. Na chitwachi. Ono musajja. Njagala no mukazi buli chasonga koti chichi. Nzize ne motoka. Chitwali we. Ba muna amagezi. Vamu bukaluka ruwo kuwa bunene okutuseza. Kwenyabo. Eno TV. Nange nyambalize zamwe zaba. Kwala. Chitwala. Njagala ngena chitwala kwa. Sokotu. Nena nyako. Ate ngocha kuchitwala. Ba chasa mukazi wali lubuta tonya. Jemuka, we love a case. Mukazo, a damn Jamaka, or ye. What for it? They have a couple who says, and they have a couple of money back. I'm begging you, Miss Retajo. Kakati bwana sega ulaba bwana sega somwe ndagala computer yangu akuliza computer computer yes ndagala computer kakati computer ndagala computer computer jagale ndagala computer akuliza sembayi computer shupo jaga bwana sega nite gina bakende bakende ndatete nawe uliza ndagala computer ndagala computer ndagala computer ndagala kuchichi eh muta computer ndagala muta wodi da bwana sega wa ndagala computer ndagala somwe Computer. Ne omanyono ye injagala computer cha kwambala bachi twala mbibera era kwati ngaba zero computer ya chizoro che wawasa tachiba ina che baita computer toma ina che baita
Nakasana. Ebibadde side eyo birabye. Omukazi anjiridde amazzi. Byonna bibaddewo. Kati wano wondeesa ate wewa. Kino ekiswa. Akakazi we kangamba. Kangamba mundeeta kati kino ekiswa. Muwaleeta eddagala. Mu kiswa kifulufu. Kino. Nkyenzijukira. Tinasima. Nenteekawo ki? Eddagala. Eddagala. Naye kati esaawa zino. Sisobola nakumanya watuufu wawe. Kati kambuzi. Kubanga yangama ate. Gwe kino ekiswa ani yakikulagirira? Oyo ye nyini nyini. Yangama ati ekiswa kiri wali ekyengulu nkiyiseeko nga nzikirira. Kati bw'oba otwala ki eddagala. Kati ebintu lemeddwa bifuna. Nawulira? Kompyuta yange esigaddeyo. Ekirala ebintu byo bisigaddeyo. Ensonga leero saatambudde na mukuumi. Kyovola nfaananyi bwe nti ntobaatoba. Naye kuba n'engatto neerabidde okujja nazo. Nze erabidde. Kati kye kino ekiswa gwe kiwajjako n'ologa omuntu. Kino ekiswa kye najjako. Naye era sikakasa tusobola okukola ki? Okukyusa ebintu ne bitereera nga bwe birina okubeera oba okitegeera. Kati n'abantu abo ebintu bitulemye okujjayo era simanyi kye batusobola obifuna. Nakasana. Wanyise. Tulinde ebirala ebinaddirira. Nze kati nkomye wano. Naye erinda simu ya. Kale. Asiga ebijanjaalo akungula bijanjaalo bw'oba osize eddogo kiregeeza oyinza obutaddizibwa ddogo naye ate ne bikwononekera munnange baneeno wadde balaga nti baamaanyi nnyo era tebagambwako naye tugenda sigala tubatambulirako nga tubagoberera paka bwe tunaabaggyamu ekiramu oba kwawukana naye ng'omusajja azze kwoli kino n'amanya nti no Nakasana talina musango wabula Luth ye yali ensonga lwaki batabuka era ensonga lwaki baali baawukana. Bannange mbaagala nnyo mwena mwena buli omu mu nsi gy'osinziira okubeera. Jordan, Oman, UAE, Russia, abane North Korea, mulaba mwebale, USA, Bungereza, Kenya, Tanzania, ne wane Uganda wenyini, kosa eri mu America yonna. Tubagala nnyo naye era nsooka netumirako ne baneeno benda bako baneeno kale Sham John Merisha K City Oman Sera Bira Namale Mariam Blessed Girl Naiga Mariam Monica Sewachirianga Kibone Aida Florence Naluoza ne Natulinda Ana mwebale kulaba nammwe abaliko mbagala nnyo ddala. Nonno bw'oba olina endowooza y'osobola okurekodinga audio note n'ogisindika ku namba 07096852 ne tusobola okuba nga tumanya ekiteeso kyo either video or voice note kyonna kijja kukola. Just tukubaganye ebirowoozo tumanye ensonga zino eno tuyinza ziwunzika tutya tuyinza zifundikira tutya nga abasatu baneeno omukulu ekibuuka Ruth ne Nakasana ani mukyamu ani mutuufu ki kye tuba tukola okusobola okuteekawo obwenkanya kale nsigala nze sigawa mu Rashid bwana ku Ugandan Lifestyle nkola ne Edgar Wikitusali ku kamera mwebale nnyo mwebalire ddala.